Ah, kano ka makeup nze sikera bila. Afafe. Bintu bya kweka ni kakaneka ni keneteke bulungi ku mudala tomanyo. Inzo kuba wanatene nefunira yo china mokade. Echinteka mu musimbi atogu tokomoka. Kane tuninge bino byansi byakoleka. Abantu mwagala nnyo kubeera awo nga muli disastrous. Mwagala nnyo ebintu by'okubeera awo nga buli kiseera. Mutunula nga bannagalaale. Naye kaakati nga nze omuvubuka wa maasekadama waabwe ajjudde ate ayagala okwetyuninga mu butaala ne ŋŋamba nti aa nkwegaana nja kwetyuninga okutuusa ate lwe ndika emagombe buno bulamu bwange bwa kiseera. Ayagala muntu kikasi. Ayagala Katonda ng'ayambala bulungi, muyonjo alabika bulungi, ayogera oluzungu lulungi, kubanga n'ekyo mbadde ekimisinga awunya bulungi, nyaganyo perfume gye bayita one man's show, agenda mu gym, you know, alinya ku nyonyi, yasagala faji faji bulungi guno. Nyababagamba love luchi Mbulugenda atobango agenda mugulu Mama zichaika transport nina mulia Yesu! Mwanji mama Iya tube nageza kwa kutambula magwa negafunita Te walumanya Leva mugamba agenda alime walugu Rachel maliri zandi mkujia katikatikati Neba nange kisajja ekyo kigenda nnoonya abantu abalala batizanyira katemba wakyo ow'okwezirisa. Mwana byatukuddemu bulijjo ttabbirira naye totyanze siggwayo ninaye akalimu akalala. Soko ndiire mutulabe. Mukyala Sempa yatupankisiza ffe abagenda omukaabira ku lumbe. Kyemanyi ekyo tojjofuna ku buugi ne kamera nga obimanyi. Ono gwe twakaabira ku maziika. Ngenda kujja bagaba emmere nnyingi. Mbamanyi. Nawe ozze ku interview ya mulimo. Nawe ze ku interview ya mulimo. Obadde oganze kuki? Tuzze kuki wano? Howange? Kwa ganavudde waka nganze kuseka binyebwa. Oho ndaye nga ndi mukazi noloza nino ndi kilina wano. Nange sikola nno nze kukontana. Abadde atyo. Nze sirabangayo mukazi ayogerera mpira. Katusokera ku nze. Ogongu mazi. Kyandikuweredde kyangu n'okola bw'oti. Mwandinde senze engeri gye ndi mukyala. Kuba mba Njaneya nega nela njagala Owa noyo mlena yaze kubya Noyo mlena yaze kontana Tulainga na iti shati wali mwadeyemu Ogabo mlana ulubutaze kuzala Njo waba alumusibirako Tagendo kwa abikina kumuzindalo Atagenda Binsentu nolila bulungi Just look at me Should I turn around? Should I turn around? Look at me. Ananga, tewe kuata kuata. Just have a look. Try to dress like me. Feel like bringing the rainbow from up. Write your name on it and put it back for the world to know how special you are to me. Oh, why you come with Tonto Menzemperesa Yogata? Yes, Shannon. Hey, David, you never see that this is not going to be a Kurakutan. Hey. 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 Mwesawa yona tiktoka, akonko na neiba, amuemu kukumoto kaya akulele mu tiktoka. Mwa akonko na neiba, amuemu kukudirorie, akulele mu tiktoka. Wapu dense kone. Soka na itebeleza mgo sabye neiba, jagala kulele mu tiktoka. Nsonyiwa okubalaga ekinnyo kyange naye. Ebereza mu nga nkukona neighbor.